Hizi ni harimu za tumekamata kwa adui. Wabiana wamezikamata kabisa. Ile ingine iko hapa. Leta ile peka mimi na hiyo yule. Leta hapo. Mapeka mimi za hizi. Ino ni sira ingine nayo. Ino ni ingine modele. Peka mimi ingine modele. Peka mimi ingine ile tumekamata. Mungu ametusaidia. Hizi ni harimu za tumekamata kwa adui. Wabiana wamezikamata kabisa. Ile ingine iko hapa. Leta ile peka mimi na hiyo yule. Leta hapo. Mapeka mimi za hizi. Ino ni sira ingine nayo. Ino ni ingine modele. Peka mimi ingine modele. Peka mimi ingine ile tumekamata. Mungu ametusaidia. Kwenye moshi napiga dejanjo kwenye enemiko. Yoko esoko inamaliza mwanga saa hizi kwa napita maturu kabisa. Yoko napiga kabisa. Tena na gunja. Soko. Akaonekane bie. Bombardema ya avio de chasse kwa napiga kabisa. Napiga. Mafatilia enemy kabisa mpaka. Kula kwenye moshi napiga dejanjo kwenye enemy iko. Yoko esoko inamaliza mwanga saa hizi kwa napita maturu kabisa. Yoko napiga kabisa. Tena na gunja. Soko. Akaonekane bie. Bombardema ya avio de chasse kwa napiga kabisa. Napiga mafatilia enemy kabisa mpaka. Updates okuva mugwanga ilia Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, ngokuranagana kuchage na maso mubibuga ebyenja uro Eastern, North Kivu ne South Kivu province. Ngokuranagana kuna kuchage na maso abayekera na bavubuka aba wazalendo balabise kongabazi na mazina bakona dansi musanyo elinji. Abavubuka bano basobodde okubanga bafuna ku mundu ezenjawulo era bano balabiseeko nga bawaga nga bali mu gusanyu lingi nnyo. Abavubuka bano abawazalendo nga banansi beggwanga erya DRC bano basalawo okubanga beegatta kulwanyisa abayeekera ba M23 era bano basaba President Felix Tshisekedi mundu okuyingira eddwaniro. Abavubuka bano ba M23 abavubuka bano abawazalendo balabiseeko nga bali mu ssanyu eringi nnyo oluvannyuma lw'okufuna emundu zino zebagenda okukozesa okulwanyisa abayeekera aba M23. Ate ku ludda olulala amagye aga Sadc galabiseeko nga gafuluma ekibuga Goma nga golekera ekibuga ekya Sake oluvannyuma lw'okulwanagana okw'amaanyi okwabaluseewo wiiki eno
Mukibuga echa Sadc abantu bangi badduse mu kibuga kino basibyemu ebyanguwa ne bafuluma ekibuga kino echa Sadc kakati we twogerera amagye aga Sadc gasindikidwa mu kibuga echa Sadc era galabiseeko mu kibuga echa Goma nga jamu abadde mungi nnyo emotoka ziyimiridde amapiki ne gasibamuko nga balindiridde okubanga emotoka zino ez'amagye ziyitawo nga zino nno zoolekera ekibuga ekya Sadc. Wikeno abayekera ba M23 bawambye ekibuga ekya Shasha kinono nga kikonnectinga ku bibuga ebyenjawulo nga abayekera bana ba M23 kana kakodyo bakakoze okulemesa amagye okuva mu bibuga ebyenjawulo kuyingira Goma nga bo kye baagala kwe kuwamba Goma ate balimese abajasi ba Sadc okuyingira ekibuga Goma. Kakati we twogerera ate abajasi ba Sadc bali mu kufuluma ekibuga Goma boolekera ekibuga ekya Sadc okulaba nti balwano kugezaako okulaba nti bawamba ekibuga kino ekya Sadc balemese abayekera aba M23. Zobomu sicha kasukibwa mu bitundu ebyenjawulo nga amagye aga Sadc awamu ne Fadak bakozesa drones ezikasuka bomu mu bitundu ebyenjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo. Era bomu zino zisinze kosa nnyo abantu ababulijjo. Era bomu zino zikubibwa ku nyumba z'abantu era tuze tulabange nyumba z'abantu zisanawo mu bitundu ebyenjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo. Nga we twogerera ennyonyi zino za suko yizikya kasuka bomu mu bitundu ebyenjawulo era banansi mu bitundu bino abali mu kudduka makagaabwe nga basinga beeraliikiridde okufiira mu makagaabwe mu bitundu bino ebyenjawulo Eastern Democratic Republic of Congo. Abayekera ba M23 buvuddeko bakkiriza ne bagamba nti bo bajja kuteesa ne government ya President Felix Tshisekedi bo tebaagala kulwanagana wabula baagala kutaasa abantu ba bulijjo era bo bagamba nti bajja kuteesa ne government ya President Felix Tshisekedi. Ekintu President Felix Tshisekedi kye yagaanye n'agamba nti yadde n'olunaku n'olumu ne sekendi n'emu lwalikiriza okuteesa n'abayeekera bano aba M23. President Felix Tshisekedi yalemeddeko n'agamba nti yetakiriza kuteesa n'abayeekera n'agamba nti yajja kukola kyonna ekisoboka ajagula emmundu zonna ez'amaanyi ajagula bomu drones n'ebyokulwanyisa ebyenjawulo okulwanyisa abayeekera bano aba M23. Era President Felix Tshisekedi yalemeddeko n'agamba nti tajja kuteesa n'abayeekera bano aba M23. UN mission mu Democratic Republic of Congo emanyiddwa nga MONUSCO abakulu aba UN Secretary Generals abasisinkanye mu DRC nga bano basisinkanye abakulembeze ab'enjawulo mu magye aga Fadak era ne basisinkana ne President Felix Tshisekedi bavuddeyo ne basaba abayeekera bano aba M23 okuwanika bayimirize okulwanagana abawanike era waddewo emirembe mu Eastern DRC. Wabula abayeekera bana ba M23 bo baagambye nti bo baagala kuteesa ne gavumenti oba si ky'okulwanagana tekujja kukoma naye ng'abantu bangi bakafiiriddemu abasinga tebakyamanyi eka ne mu kibira nga bomu ezikasukibwa ennyonyi eno eya Sukhoi zikyagenda maaso n'okubanga zikasukibwa mu bitundu eby'enjawulo era abantu ge bakaaba ge bakomba. Stay tuned, don't forget to subscribe.